Abakulu b'amasomero ab'enjawulo bazze bawulirwa emirundi mingi nga beemulugunya ku nsimbi entono eza bonna basome ze bafuna okuva mu gavumenti nga kino kye kyaviirako n'amasomero agamu okutandika okusaba abazadde ensimbi eziddukanya amasomero gano. Kino minisita w'ebyenjigiriza Janet Kataha Museveni yagamba kikafuuwa okuddamu okuwulira essomero lya gavumenti erisaba abazadde ssente. Kati okukakasa kino, ab'ebyenjigiriza mu Wakiso batandise kaweefube w'okutalaga amasomero ga gavumenti okubala abayizi abagalimu. Kino kyakubasobozesa okuteekerateekera ebyenjigiriza mu masomero gano. Twagadde omuwendo omutuufu ogw'abaana abali mu masomero abasoma era bwe baba basasulirwa ensimbi eza bonna basome owa primary nebona basome wa secondary school. Tutandikidde ku ssomero lya Yohana Maria Muzeyi e Gombe Kayunga nga muno musangiddwamu abayizi 2018. Akulira essomero lino n'abasomesa batulojjedde okusoomoozebwa kwe basanga naddala olw'omuwendo gw'abayizi omungi. Abamu tebabeera na byetaago, peeni, bitabo n'abalala batuuka leeti olw'okuba nti babanye ewaka. Ekibiina ekimu kisangamu abaana 15. Tetusobola kubagoba nti bigende kubanga baba bazirwa services ze tukola naye kituwamu obuzibu kubanga nange obuyi nagenda ku supervision ekyamazima nga sirina we mpita. Oluvudde wano tweyongeddeyo ku ssomero lya Kasengejje SS nga balina abayizi 1658. Alikulira tubuulidde ng'ensimbi za gavumenti ze bafuna z'abayizi 5 bokka. Ono era agamba ebizimbe bye balina tebibamala nga kw'otadde n'ebikozesebwa gamba ng'abasomesa abatono kabuyonjo zitamala bayizi n'ebirala. Baana abawala abali wano bali 8-12 naye balina obuli bu stanzas 8 bokka ate abalenzi bayiruka 12 balina busitanzaazi 7 bokka. Olw'okuba tebalina buyinza bugoba bayizi olw'omujjuzi asabye gavumenti okubadduukirira. Tusabira Mother Ministry etwongere ku bizimbe. Atwala ebyenjigiriza mu Wakiso Frederick Kiyingi Kinobe ategeezezza nga bwe kizuuliddwa nti waliwo amasomero agawandiisa omuwendo gw'abayizi omungi ate ng'amalala abayizi baagasukkako obungi. Kati nga Kasengejje Secondary School efuna ssente ng'efuna ku baana 6-5. Naye olwaleero erina abaana 15-12. Ono agamba nti okuva ekirwadde ki COVID-19 lwe kyalumba eggwanga amasomero g'obwannannyini mangi agaggalwa ekyayongera abayizi mu ga gavumenti. Okuva mu COVID amasomero mangi ag'obwannannyini agaggalawo ng'abaana bangi bayingira amasomero gano nga tunaba kuba mangi. Kyokka agumizza abakulira amasomero gano nti oluvannyuma lw'enteekateeka eno gye baliko wajja kubeerawo enkyukakyuka ng'omuwendo omutuufu gufunise mu masomero gano. Abaana bano be basinziirako abasomesa abasindikibwa buli ssomero lyetta staff ceiling. Kati tuli mu kutawaana tulina abasomesa batumala masomero kubanga tetunaba tuna muwendo mutuufu ogwa ceiling z'amasomero gano. Disitulikiti ya Wakiso erimu amasomero ga gavumenti 256 ku mitendera gyombi ogwa primary ne senior. Teddy Nakaliga, Agafeyo, Kuspark TV.